Niriza ku Oceano Media ompya enandaba n'omukadde neyanziza mwebale kulonda Oceano Media okubawa ku mawulire gano mujebale yonna gye mutosizzaako engalo n'Omukama Katonda tumwebaza abasobozesezza. Yes, ate na subscribing nkugamba subscribe kona akadde ako lwenatekangayo vidiyo obeere nga gwe asooka okugifuna. Tutandise n'abantu baffe ab'Embaale nga bakyagenda mu maaso ku mugga Nabuyonga nga bagamba abantu baabwe abasinga weewaawo babaziise, naye abamu balabika bawagamira ebisibo. Mujjukire ebyakulukuta, ennyumba zaakulukuta, bambi essuubi lye balina waakiri bagamba katubaziikeko, bagamba katubanoonye, katubawenje, bakyawenja bambi abantu baabwe. Yennaku eri eyo mu buufu obwo bannaaye tusaasirire ddala bannaffe abo kubanga amataba gabalumba ng'era nga naye bw'otudde awo nga toyinaayo ssuubi lyonna lya kintu kifaanagana bwe kityo nene kijja ne kikutuukako. Twongere tubasabire, tubateeke mu maaso ga Katonda yekka yasobola okugumya emitima gyabo abaviirwako abaabwe n'emyoyo gyabwe tubagisabire Katonda agiwummuze emirembe. Alright, eyo nga tuvuddeyo tugenzeko omukyala Sheila Gashumba. Sheila Gashumba atugamba ki nti byonna byonna bye muyisiŋŋanya ebya Rickman nze sibimanyi, omusajja tukyakwatagana tukyali bulungi. Yalabikiddeko awo ku NBS ng'ali mu bbakakasa nga bagamba nti ffe tukyali kimu, tukyefollowinga buli kyonna kyemwogera ndowooza kifu. Ye Ludu Boy ye Burna Boy yatugamba nti ha mutulimbyemu awo, nze sigenda kujja Uganda. Gw'ogamba ki? Abyesambaze byonna ebadde byogerwa, olugambo luno lwadde lusaasaana nti yajja Uganda. Yes, nga tuvuddeyo eyo tugenze ow'abantu ab'Ebuyiikwe. Abantu ab'Ebuyiikwe bannange kye baakoze, basazeewo okumenya butebe ne basalawo okubuwamba, abalala babututte ewaabwe ne basalawo okuwamba emmotoka ey'ebyuma kubanga batimbye Walukaga n'abayimbi abalala nga Billy Kasudde ne batajja. Omutegesi agamba nti nze nalabyeko amu nga badduka n'obutebe naye nabadde sisobola kugoba kubanga nabadde nnyina okutaasa obulamu bwange. Byebyo ebyabadde Ebuyiikwe nga abantu beekalakaasa olw'okutimba abayimbi ne batasobola kubaleeta. Yes, omukyala Ray P akugamba nze neebaza bwebaza ogwe oli eyo agamba ati agamba Katonda ye olumu amulaga nti gwasinga okwagala omukwano ogwo. Ate abaana ba She Cranes bo batyo bakikoze, jjukira abawangudde wali mu mpaka za Commonwealth, bambi essanyu lijjula okubata obuwanguzi bwabwe bwonna basazeewo babucelebrating ng'era eryo ly'essanyu lye tulabakaawo. Munnanga mpuliriza gawe ge mbadde nago, neyanza nnyo ate na subscribinga, please subscribe. Tweyongera ogenda maaso ne channel eno nga tugiwa amaanyi, nga tugiwa obuwagizi. Mukama abampeera omukisa.